Banange obudde butono katwogere tugende. Kale genda maaso. Mbalamusizaako bannange, basebo ne bannyabo, mbalamusizaako. Mwebale nnyo bannange okubeera nga mulondoola ensonga eno. Kawempe North ne bannayuganda, mwebale nnyo okubanga mutuwagira nga mugoberera ensonga nga bwe zitambula mu ggwanga. Nteesa era nga mbasaba bannakawempe North mujjumbire okulonda kuno. Wadde mulaba nga abakwata mmundu bangi, abatiisatiisa bangi, emmotoka nnyingi ezitambula ezitalina number plates, abatambula bangi ababisse n'amaaso gaabwe nga bataddeko obukookolo, ebyo byonna tebibatengula mmeeme. Mugende mulonde, mugende mukozese eddembe lyammwe okusalawo ani anaabakiikirira. Amawulire mangi ge tufuna agoolesa nti waliwo okubba oba waliwo ebiteekerwateekebwa okukola. Mulimu okuba nti bakuŋŋaanyizza bato baffe abavubuka okuva mu ghetto bajje bakyankalanye okulonda awalonderwa mu polling stations ez'enjawulo, olwo emmotoka ezo ezitaliiko number plates zijje n'obululu obwawedde dda okutiikinga balyoke babuyiwemu. Tutegeezeddwa ebifo bingi eyo gye bali mu kuteekateeka nga batiikinga obululu. Batugambye ewa mukulu wange mukyala Sauda Nsereko nti waliyo bye bakola naye tetunnakakasa butuufu bwabyo. Madina Nsereko ekyebando nti waliyo abakwata mmundu, abapoliisi n'abamagye bali eyo batiikinga, nti Pasita Luwaga naye ali eyo enakamiro, naye tubirondoola. Amawulire gonna ge mutuwa bannange tugatwala nga ga nsonga era tugalondoola, n'ebifo ebyo tugenda gendayo tubakyalireko tubabuuze, bannange kituufu ebiboogerwako bituufu? Mukyala Nsereko ow'ekitiibwa, ebikwogerwako bituufu nti oli eno oli mu kugaba ssente nga bw'otiikinga obululu? Mukulu Pasita Luwaga, bikwogerwako bituufu? Kuba amawulire ago tugafuna naye tetugatwala nga gakusaaga, era tuteesa musigale nga mutuwaaki amawulire ago, naye tubasaba musigale nga muli banywevu.